but divorce embeera kati kiri nomo okuba mu family amuyinamu omuntu nga kyewaggula. Obuzibu obuliwo nti reaction eni ebaddewo yazze mu lwatu buli omu n'agitegeera singa beeyuziza family zeeyuza buli lunaku neero waliwo egenda okweyuza Tamale Mirundi senior the veteran journalist omugenzi nga usanga yalina obukubagano ne baganda be kati baganda be basobola okweyisa nga bwe beeyisiza simply because olw'obukubagano bwe balina ayinza n'okuba yafaata bonna bakuggwawo. Bakimanya okubuuza eneeyisa ya ssenga wa Tamale Junior n'ebigambo byawerekereza omwana ng'afuluma biraga nti tebivudde kati. Kisoboka okuba nga wabaddewo obukubagano ate busobola okuba nga obukubagano bubadde butuufu bubeerewo bassenga bayinza n'okutta omuntu simply because bakayanira okubeera basenga ku mukolo gw'omuntu nze nyina okubeera senga w'oyo nze nyina okuba senga w'ensonga nze nyina okuba senga basenga babulwanira nnyo nkugambye biri ebizibu birina kugambye bibeerawo n'okufa okubeerawo kusobola n'okutandikira ku ekyo. Yeetaaga family. Tewali ku nsi kuno kyeweetaaga kisinga family kyeki family erina kino nga tunagenda mu bulungi bwayo. Family ye society ekyasinza okubeera ennungi ennyo mu bulamu gye weetaaga okuba nayo, naye ate era family yemu ku society ekyasinza okubeera dangerous okusinziira bw'olireetinga nayo. Family nizo gy'osigaza bw'okaddiwa family gy'osigaza bw'okula family gy'osigaza. You need it. Nti precious moment ekyasinza okubeerawo kwe kubeera ng'oli mirembe na family yo because ffe tukyuka ate ne one time ffe abakuwaana tukyuka ate tukuwaana lwa nsonga waliwo agenda okuwaana Tamale Mirundi ng'agenda kufuna views nga bw'ona omuwano ogenda kufuna views bakube waliwo n'omusajja bita Salongo Salongo yakola concert Salongo bakube omusajja yakwata Salongo bakube basobola ng'ekyamazima Salongo tabasobola naye oli yamugamba nga bakole ki bakube. Nkwaniriza omulabi omulungi ku Celebrity Track mu episode y'olunaku olwaleero. Obulamu butambula butya kansuletu butambula bulungi nnyo weewaawo bukyaganidde tuyingidde omwezi omupya omwezi ogwa October omwaka tolowooza nti gwakusala naye tukyalina gino emyezi 3 so gikozesa guno omwezi nagwo tugubala ng'omulambo kuba tugutandiseeko olunaku olwaleero so gikozesa okulabika nti omwaka 2024 togwevuma. So bingi bitutambuza omwaka guno nga gugenda mu maaso omwezi guno gulama guli ne gugaana naye tekikugaana kugenda mu maaso. Celebrity Track tukyatunuulidde nnyo naddala ensonga za mwana mulenzi Tamale Mirundi Junior na family ya Mirundi okutwalira wamu ebintu bingi bize bibeerawo gye buvuddeko awo family y'omugenzi okuli abaana baganda be n'ab'enganda ab'enjawulo bajjako wano ku Bulange wano opposite newe tuli okulabika nti batuuse okutonda kwabwe olwa muntu waabwe mu family n'ebigambo byakozesa ng'akyali mulamu okuvoola Namulondo n'okuvoola ekitiibwa kya Katikkiro bajja ne beetondera okutonda kwabwe Ssaabasajja n'akukkiriza era ng'ayita mu ekitiibwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Olunaku olwaleero we bajja wano okwetonda mu family era nga ogamba nti mu family era mulibamu omwoyo nave n'agamba nti byokwetonda byabwe yeetakukkiririzaamu era ng'omuntu yenna awaddembe okuba n'endowooza mu bintu eby'enjawulo kwe kuli mutabani wa Joseph Tamale Mirundi gwe tuyita Tamale Mirundi Junior yavudde n'agamba nti akkirizamu ebyo ebyakola naye olunaku olwaleero olutuukidde media n'emikutu emigatta abantu n'abantu sekinoomu bajjajinze ekintu kino mu ngeri yaabwe. Ensonga lwaki ku mulundi guno nsazeewo ndeete omugave Morris Mukiibi ono nga munnamawulire tukola naye wano ku BBS Terefayina era nga mutunuulizi wa nsonga yaziraba nga bwe zitambula era aweerezza Obwakabaka ebbanga eriwera ne mu institutes ez'enjawulo azaaweereza.
Maurice Mukibi kwaniza ku Celebrity Track mbadde nsaba obuze kuba tulaba mulundi guno nateera neyenza nnyo Devosh ate nabalaba Celebrity Track nammwe nyongera okubebaza okwayakadde ne muwuliriza ensonga omukulu ono zaleeta ziba ku bintu byanjawulo olunaku olwali yasazeewo okuleeta nsonga eno mulimu ensonga ezimu zemba muli nga saagala kuzoogerako naye oba oliawo kigwanidde Katonda ayinza okunkozesa n'embaako ekyamagezi kyenjogera oba oliawo ne kibaako omuntu gwe kiyamba mu nteekateeka eno. Weewaawo Maurice Mukibi akabanga ndowooza kate kayiseewo naye twalina enteekateeka nti buli wiiki tujja kubaayo n'olutuula tunyumyemu era enteekateeka eyo tukyagiriko olwakuba tukyalina ebadde bitusumbwasumbwamuko. Ekyamazima obudde bwange bwe buzibuzibu nti oluusi oba onneetaaga naye ng'ate nyina emirimu mingi gye nkola neginemesa okubeerawo naye tujja kusaba Omukama atusobozese akadde bwe kanaabangawo tubeeko ensonga zetwogerako tuwe ku bantu ku perspective endala. Akagambo akoyinza okuwa omuntu atandika omwezi nga gutandika nga guli fresh ebiseera ebisinga omuntu atandika omwezi nga guno nga butandise ogwa October aba asubiramu ebintu bingi expectations ziba nyingi nnyo ziba high kati nga gwoyinza mugamba akagambo kinga tufunatandika bulungi. Ndowooza ekisinga okubeera ekikulu kiri nti bamanyi okubala emyaka omwaka ogwa financial yagutandika mwezi gwa 7 mu nteekateeka eyo eya gavumenti naye ate ebitongole ebyenjawulo ate byo birina embala ezimu ez'enjawulo nga bw'otunula kalenda yaffe etandika mu January era kati bwe tuba tubala quarters tutandika quarter esembayo oba quarter eyokuna quarter esembayo nti mu buli quarter abantu batunuulira kye bakoze myezi 3 egisooka ne mulaba bye musobodde okukola ebiganye ne mugenda myezi 3 egiddako ne mulaba bye mukoze ebiganye ne mugenda myezi 3 egiddako n'esatu egisembayo. Eyo enteekateeka ebeera ya kulaba nti bye mwateekateeka okukola mubikoze kyekibalemesezza obikola obulungi mulina kwongeramu mulina kukyusaamuwa. Kitegeeza nti omwaka byonna bye watandika nago ng'ogamba nti nkoze New Year's resolution guno gwe mwezi ogugenda akati akasembayo lireebamu abantu bana kati owookuna asembayo gwe mwezi guno akwata akati afubutuke ayinza okusembya banne bye bakoze ebirungi gye bavudde naye atayinza okubabbulula n'okubajjayo nti atandise ayinza okutandika obubi twogera ku koota esooka nebeera nga atandise bubi bwe mutuuka mu koota ey'okubiri owokubiri n'ayongeramu ku maanyi bwe mutuuka mu koota ey'okusatu naaba nga akoze bulungi kati gwowookuna n'omaliriza basobola okuba nti ate bakoze bulungi nnyo abasooka koota esooka ebadde ennungi ey'okubiri ey'okusatu ey'okuna omuntu n'adda mu kulagaya okakana ngo wini ebasubye kyonna kibatandise nga kyamaanyi nga kyafudde so guno omwezi ogw'okumi gwe gutandika koota eyo esembayo mwensuubira nti abalina ebitongole bye mukulembera mwensuubira nti gwe omuntu sekinoomu osobola okutunuulira n'olaba mwali mwagala tageti ki oluvannyuma lw'omwaka ne mubaako bye musobola okukyusaamu ne mubaamu bye musobola okwongerako okulaba nti omwaka gugwako nga mutuukirizza ebyo bye mwali muteeseteese mu nteekateeka yammwe. Weewaawo Maurice Mukibi tetugenda kulandagganyo njagala kutuukira ku nsonga naddala ku nsonga ezibadde mu mawulire ensonga za famire ya Mirungi bingi byoza obiraba ebitambudde weewaawo we bajja wano era wabalaba okwetonda nga famire n'ebyabaddewo olunaku ekiro ekyakeesezza olunaku olw'eggulo famire okuvaayo nenaabira omwana Tamale Mirundi Junior mugamba nti ye avaayo n'agamba nti ekika asobola okivaamu bo ne bagamba nti kale wosazeewo naffe tukoze tutya tukugobye oba badde kati bamugobye mu lukiiko lwa famire n'agamba kati genda gagone tulaba omukyalo omu yabadde ssenga nayogerezaako ebigambo bingi kino ekifaananyi kitulaga ki Maurice Mukibi? Tulina ebyokuyiga ebisukka mu 10 mu nsonga eno. Ekisooka kyenjagala alaba Celebrity Track akitegeere nti buli famire ku nsi kuno ndowooza ne bw'oba ozzeeyo ne weetegereza bodawo ne weetegereza kebeere famire ya Mukama waffe Yesu Kristo. Siga amaka amatukufu ge tuyita amaka amatukufu ago bw'oba ojjukira ennyo batugamba nti Yosefu yali agaanye okutwala Maria ng'atunuulidde aga Maria nti alina olubuto ne bamugamba nti
n'ategera obuto lwani n'alyoka agenda maaso n'okukkiriza abeere muki mu bufumbo ne Maria. Olwedde kikulaga conflict ezibeera mu family at the beginning nkwadde family entukuvu y'amaka amatukuvu ffenna abafumbo gye twekwasa okusobola okulaba nti tutambuza obufumbo bwaffe mu ngeri esinga ddala okubeera ennungi nti buli family erina conflict ate conflict ezo ezimu tezivaayo mu lwatu bantu kuzitegeera ne boolaba bakomentinga abawagidde sides abawagidde abamu bawagidde lwakulaba nti ebiri mu family ebifaanaganako n'ebyabwe abamu bawagidde lwakuba nti bayina goba saasira ennyo waliwo abamu bawagidde lwakuba nti waliwo gwe bafaanana ennyo mu mbeera yonna nga bweri buli omu afuna bakiyita kulinnya mu ngatto nti oli atunuulira nga waliwo engatto zalinnyamu naali adda nga zimutuuka oyinza okuzambala ng'olaba eza juniors ezikutuuka ziyinza okuba za taata ziyinza okuba za ssenga ziyinza okuba za taata omugenzi kati buli muntu alinnye engatto n'azambala ne zimutuuka oyinza okwesiŋŋana ng'ajja kuwa perspective ndala naye nga tukkiriza ffenna nti mu buli famire oba ngagga kwenkanawa oba njavu kwenkanawa oba baasoma kwenkanawa oba tebaasoma kwenkanawa zirina obukuubagano. Ndowooza enjawulo eyinza kubeera mu ngeri ki obukuubagano obwo gye buggwaawo kibuleese ate n'ekimalawo obukuubagano. Tewali kimalawo obukuubagano nga kuteeseganya, tewali kimalawo obukuubagano nga kuwuliziganya, tewali kimalawo obukuubagano nga kwesonyiwa bintu bimu, tewali kimalawo obukuubagano nga kusalawo n'ogamba nti oba oli awo kino kankyesonyiwe ngende ku nsonga endala. Kaakati obuzibu buli awo nti engeri kino gye kyakoleddwamu famire ezimu nga zimalawo obukuubagano bwazo n'abantu bafa. Death happens in families. Yes, omusaayi guyika, abantu beetema amajambiya, abantu beekuba amasasi, abantu beeroga. Enjawulo weeri nti tebijja mu public. Oluusi mubitegeera mu kuziika, oluusi mubitegeera waliwo ekibaddewo. Kati abamu abakkiririza mu nzikiriza ennyo eyo ey'ensaasi emizimu gigenda ku muntu nejogera negigamba nti divorce oyo byonna ebibadde bitucyankalanya biri ku ye. Oba oli awo empalana netandika, divorce n'agaggawala ne bagamba nti divorce oyo yabadde atuli obubi yatulemesezza, nga n'ebimu bituufu nenga n'ebimu si biki si bituufu. Enkwata y'ensonga zino oba oli awo yeyawukana mu families ez'enjawulo. Olina abantu b'okoonyeeko nga genesis ya kino ekintu eyinza okuba si eno kitulaba senga okuyomba mukulu okusalawo omukulu wa family oba omukulu w'olujja omuno omuvubuka okusituka n'atambula n'agenda eyo si ye genesis. Kati bino biringa bibala biringa bibala nga tukula edda mu society zaffe twalinanga okukuza okwawamu bakuyitanga communion nti community abantu bafangayo buli omu ng'afayo ku nkula y'omwana eya neighbor ey'omuntu omulala. Of course kyagenda kiggwaawo. Abamu mujjukira n'okujjukira nga neighbor yakubako kibooko, either akusanze owemula nakuba kibooko, akusanze ozanyira mu kkubo, olina kuba ng'ogenda ku ssomero, akusanze obba ebintu, maama agenda okutegeera nga neighbor akuyisizaamu egiwera n'okukuloopa n'akuloopa ate olumala okukuloopa ate ne bakwongera. Ffe twabeerangako ku kyalo nga tweraliikirira kimu maama Mary obutakusanga nga olina wooli oba nga olina ky'oli mu ky'okola naye nga si yakuzaala. Kakati embeera n'egenda ng'eggwawo ng'engeri gye tukuzaamu abantu baffe buli omu akuza muntu we
ye nga bw'ayagala. Of course n'amateeka galina engeri gye gajjamu awo si ku lw'obubi obusigaali gajja kumalawo mbeera y'abantu kutulugunya abantu watali nsonga naye ne mu famire nakyo ne kituuka kubanga luli watyanga ssenga watyanga kojja watyanga maama omuto watyanga taata bonna wabatyanga kasitaba nga bakusingako obukulu nga bavunaanyizibwa mu kugunjula n'okufuula omuntu ow'enjawulo. Tutuse ekiseera nga society tekyavaluinga bintu bimu. Lyedda omuntu ow'empisa, omuntu omukakkamu, omuntu omuwulize ye yabeeranga omuntu aweebwa value mu society. Nga ne famire eyina abaana abakuze mu mpisa, abantu gye batenda, abantu gye baagala, abantu gye baagala okusemberera, yeefuna ebirungi, yeesembeza. Ne bigenda nga bikyuka mpola mpola, kaakati bayinza okuyita omusiru simply because gwe tobbye ensimbi. Bayinza okuyita omuyabayaba simply because gwe tolina vibe yakuwemula. Bayinza okuyita omusiru kubanga gwe tobeera mu ntalo. Bayinza okuyita omusiru era atalina nnyo maanyi g'olina olw'okuba gwe toli mu mbeera eyo egenda mu maaso nakuba nti yakyewaggula. Kizibu nnyo famire okubeera mu bakyewaggula, but divorce embeera kati kiri nnomo okuba mu famire mwinamu omuntu nga kyewaggula. Obuzibu obuliwo nti reaction eni ebaddewo yazze mu lwatu, buli omu n'agitegeera. Singa beeyuziza famire zeeyuza buli lunaku neyaleero waliwo egenda okweyuza n'enkya ne kakati waliwo mu kweyuza ne kakati waliwo gwe bagobye waka babagoba bulijjo ate bagobye ne bakomawo era ne bakomawo bagobera mu busungu. Kisobola okubeera ekyobusungu olw'ensonga nti naye muba mukulanga muli baluganda wadde tugamba nti abaluganda bita bwe bikonna tebyatika naye ojja kwesiŋŋana nga Tamale Mirundi Senior, the veteran journalist, omugenzi nga usanga yalina obukubagano ne baganda be. Kati baganda be basobola okweyisa nga bwe beeyisiza simply because olw'obukubagano bwe balina ayinza n'okuba yafaata bonna bakuggwawo. Bakimanyi akubuuza eneeyisa ya ssenga wa Tamale Junior n'ebigambo byawerekereza omwana ng'afuluma biraga nti tebivudde kati. Kisoboka okuba nga wabaddewo obukubagano ate busobola okuba nga obukubagano bubadde butuufu bubeerewo olw'ensonga nti nze bawala bange batabani bange muwala wange mutabani wange bazzukulu bange bwe mba nga ngezaako okubagunjula nsobola okusalawo ne ng'amakamba gunjula eŋŋanze bwe njagala ne ŋŋaana abantu abalala banneetolodde okuyingirira mu ngunjula yange ey'abaana. Abantu abo ne baŋŋamba nti naye olimba abo abaana bagenda kutufukira ekizibu gye bujja mu maaso. Nimba kyawa n'obbakyawa olw'okuba baŋŋambira ku baana bange naye ne balinda nti ojja kufa otulekera omwana oyo atufukira ekizibu. Kati olw'okuba baŋŋamba nga nze siwulira bwe mmala okuva mu bulamu bw'ensi eno bo ne basuubira nti bagenda kugunjula omwana oyo. Obuzibu bwe tulina mu kugunjula nga obudde buyise nti akakyama mabeera bwakagolola kamenyeka bumenyesi. Kati tulaba kebagolola nga kamenyeka kubanga baakagezaako mabega eri oba oli awo nga baziyizibwa nti bw'oba ssenga w'omwana ebiseera ebisinga oba n'endowooza nti nze ssenga w'omwana ono alina okumpulira. It's mandatory. Society yaffe bwetyo bwe yakula nga tugamba nti ssenga we alina okukola ki? Okuwulira. Olaba abaana nga bagenda kufumbirwa ne bagamba gende wa ssengawo ogundi, gende wa maama ogundi, gende wa kojjaawo ogundi obategeeze naye bayinza n'okuba tebakuwadde school fees naye ng'obeetaaga. Naye mu kaseera kano okola ki? Society bw'egamba olina okugenda n'obategeeza nti bannange ngenda kufumbirwa, bannange ngenda kukola, era n'ogeeza ogaana okubagamba oyinza okutandikawo olutalo wakati wa taatawo ne baganda be ne bannyina kubanga tewabategeeza ng'ogenda kukola ki? Ng'ogenda kufumbirwa. Bassenga bayinza n'okutta omuntu simply because bakayanira okubeera basenga ku mukolo gw'omuntu. Nze nnyina okubeera senga w'oyo, nze nnyina okuba senga w'ensonga, nze nnyina okuba senga w'ensonga. Basenga babulwanira nnyo nkugambye biri ebizibu birina kugambye bibeerawo n'okufa okubeerawo kusobola n'okutandikira ku ekyo. So tetumanyi senga wa Junior nkolagana gye yayina na tata wa Junior
tetumanyi senga wa junior oba yafubako nga bw'asobola luli edda ng'onakyali muto okulaba oba asobola okumuyamba amutereeze abeeko kyafuuka either n'aziyizibwa oba n'alemerwa bulemererwa kati ng'alina essuubi oba ng'agamba nti ku ssaawa ya leero ono omwana twamugezaako dda kakati ffe tumulina mu mikono gyaffe naye atufuukidde ki oba atufuukidde ekizibu naye n'omwana ayinza okuba ng'ali anoonya nti naye bwe nali n'ekitange luli bano baaliwa mu mbeera eno lwaki bazze kati bintu bingi ebiyinza okuba nga weebiri mu kadde kano okusala ne bamugamba nti genda nakugambye nti abooluganda bita maama wayinza okugamba fuluma wabweru genda tojja nakusula wano of course bw'obeera eyo wabweru mumanyimu abaana basambanga omupiira nga bakutumya esukaali n'ogenda kusamba omupiira sukaali n'akuyiikako oyinza okujja leeti eka naye ng'ojja kudda era eka era osobola okubeerawo wabweru okumala akaseera obudde kasabutabuka n'okomawo ama n'agamba okomyewo kale galamira wali era ojja okimanyi ne bakuba mu ttaanuzo omusango ne guggwa ne bagenda maaso obuzibu obuyinza okubeera ebiseera ebisinga obungi bantu batono abaagala okwapologizingira mu kamera abantu abasinga obungi baba baagala kiggwere eno I believe nti oba oli awo tamale okukkiriza agenda sinkane family batuule yabadde amanyi lwaki bagenze maaso n'okola ki n'okutuula of course akadda kimanyi nti tugenda tukole ki era kiraga nti oba oli awo somewhere yabadde ali willing okugenda abo twali tukyasoma batugambanga nnyo story eno bwe mubeera nnyo mu baana nga muli mu kiraasi musobola okukola effujjo nga bwe mwagala naye bwe babagoba mwenna muyinza oba 100 ne babagoba 10 bazadde baabwe ne babanona ne bajja ne babanona 10 ne babagamba mwe obudde buweddeko bazadde mubaganya okubanona ne muyina okugenda ne mufuluma geti nga muli 10 bwe mutuuka ku geti ne mwawula amakubo abataano sayidi ndala n'abataano sayidi ndala for example muyinza okuba nga abamu b'e Masaka abalala b'e Luweero abalala b'e Jjinja abalala b'e Ntebe bwe mutuukawo muyina okulinnyira emmotoka bwe munaalinnya mmotoka ki iye n'otuuka ewaka wekka as an individual mwabadde 10 naye waliwo akaseera wootuuka kati nga gwoli wekka nga gwogenda okufeesinga oyinza okuba wakoze omusango nga abantu bano babadde bakuwaga tulina abantu abatuwaga ebiseera ebisinga obungi kikole oli w'amaanyi oli muzibu bagiwa omuliro Bugembe yayimba oluyimba olukwata ku yaga nti engalo ezo tezikulimbanga enduulu n'engale abantu babikubira ebyo naye olwa akaseera k'obeera wekka ng'abantu abo tebaliiwo naye ate mu bulamu buno akaseera ko kajja abantu kyekimu ku bisolo ebisinga okubeera ebizibu nti omuntu asika naawe leero akuwagira enkyakuwalabula obadde ku social media wano walaba abantu abasinga okwevuma naye nga bw'oggyeyo obutambi abo baali bakyali nga baali bakyali nnyo ekisusse bwe bakyawagana bayinza n'okwetta kitegeeza ki nti tokolanga nnyo nsobi ng'ozikolera ku balala kye bakugamba kabampaani osobola okulowooza akaseera nga oli wekka tamala ajja kufuna akaseera ng'ali yekka ye ng'omuntu time will come nga buli abadde amugamba nti famire yo togyetondera nti nga amukakasa nti yerakola nsobi anti abamuwadde advise lwa nsonga gyengezako okugamba bo mu famire zaabwe nabo balinayo ebizibu tebatugamba kati bizibu byabwe naye bo kye bafiiringa ku famire zaabwe kati bali mu kujjayo ng'oli wagamba nze famire terina kyeŋŋamba kati terina kyekugamba naye kali akaseera kagenda kutuuka nga it is your family yeri close to you bati okigamba abasajja n'abakazi osobola okufuna ssente ng'omusajja n'ofuuka ekizibu naye olunaku lw'olwala era ojja kwesiŋŋana nga these family members abali close be basobola okubeera next to you either omwami wo oba mutabani wo oba omwana wo naye nga eno bwe wali ogenda maaso n'okukola effujjo nga gye walikola n'okubeerabira obeerabira ne batabawako na nsonga naye obudde butuuka mu bulamu bwo ng'abantu abo nga famire ng'obeetaaga bulungi mu bulamu bwo yeetaaga famire tewali ku nsi kuno kye weetaaga kisinga famire famire kyeki famire erina kino nga tunagenda mu bulungi bwayo famire
ye society ekyasinze okubeera ennungi ennyo mu bulamu gye weetaaga okuba nayo. Naye ate era famire yemu ku society ekyasinze okubeera dangerous okusinziira bw'olireetinga nayo. Kakati gw'olina kusalawo nti famire eno ddala ngikozesa ntya. Waliwo ebiwuka bibiri, tulina enswera n'enjuki. Ebyo byonna bigenda mu kasasiro ne mu kazambi. Enswera bw'egenda mu kazambi ejjayo bulwadde, era bw'ejja negwa ku mmere yo, emmere oyinza n'ogisuula kubanga okimanya nti enswera eteerewo ki kazambi. Enjuki bw'egenda ku kazambi n'evaayo ejjayo mubisi, era mubisi tugukaayanira. Tukaayanira omubisi gw'enjuki, naye bibiri bigenda mu kifo kyekimu, buli kimu ne kijjayo kye kijjayo. Kale olina kusalawo nti mu famire nyina kujjayo ki, nyina kuteekayo mbeera ya ntalo ya kulwana, oba nyina kujjayo ddembe liri essufu erina okubeerawo. Kankubuulire, obeera mu society ensi ne bakubira enduulu, akaseera katuukanga olina famire yo. Abasajja abazungu bakitusinza nnyo nti wadde tebalina nnyo extended families, naye bavaluwinga famire zaabwe n'okusinga ebisigadde. Famire eno gy'osigaza, bw'okaddiwa famire gy'osigaza, bw'okula famire gy'osigaza, you need it. Nti precious moment ekyasinza okubeerawo kwe kubeera ng'oli mirembe na famire yo, because ffe tukyuka ate ne one time, ffe abakuwaana tukyuka, ate tukuwaana lwa nsonga. Waliwo agenda okuwaana tamala emirundi ng'agenda kufuna views, nga bw'ona omuwaana ogenda kufuna views bakube. Waliwo ono omusajja bita Salongo, Salongo yakola concert, Salongo bakube omusajja yakwata Salongo bakube basobola, ng'ekyamazima Salongo tabasobola. Naye oli yamugamba nga bakole ki bakube. Kati olw'okuba nti ono omuntu wamanyibwa n'agenda mu maaso ga kamera n'agamba bakube, agenda kufuna views n'ebirala, ajja genda maaso abikole. Naye wajja kubaawo akaseera mu bulamu buno, kasobola otabaawo leero, wajja kubaawo akaseera gye kali kajja okutuuka, oba tulibaawo tetulibaawo, ajja gamba singa famire eno oba oliawo nagisigaza, oba singa nasigala n'emikwano gyange. Kirungi okuba n'emikwano gyaffe, emikwano mirungi nagyo, giyina ebintu bingi. Waliwo n'abantu abagamba nti emikwano ginsingira famire, waliwo n'abantu ababyogerayo batyo, naye ekyamazima nigyo emikwano gikola ki, nagyo gikyuka, tegyesigika. Of course famire basobola n'okukwagala tonakyo bawadde somewhere somehow, naye ate kizibu nnyo n'emikwano okwagala tonakyo giwadde, nagyo giba gina gyekikwagalako. Emikwano gyo gina gyekibala ky'olina, kyova nti abantu bakyusa emikwano, ojja kusingana. Oyinza okwebuuza ku bantu emikwano gye walina nga muli mu P1, nga muli mu nursery, ne mugenda mu P1, ne mugenda mu primary, ne mugenda mu secondary, n'ogenda ku university, si gy'olina, ojja ofuna emikwano emirala yaki egy'enjawulo. Ebyo byonna bibeerawo, naye waliwo embeera eyo ekisinga okubeera ekikulu mu bino, nti obutakkaanya kufuna mechanism yakubumalawo. Eyinza obutaba solution emu, kuba waliwo ayinza okugamba nti bonna bakakkane, kizibu bonna okukakkana. Waliwo ayinza okugamba nti kati omukulu wa famire akakkane. Kitegeeza ki ng'omukulu wa famire yakakkanye mu abaana abato ne mutandika? Kitegeeza nti ogenda kuteekawo president embi ey'abantu okwewaggulanga simply because gwosobola okukakkana gye bali. You get my point? Kikakata ki okulagira senga n'agamba nti gwe oba ogenda genda, tulina abaana bangi, oba wawuli awo kiyinza okuteeka enteekateeka mu mwana okutegera nti sinza asinga, sirinaggwano mu famire eno, nyina okukakkana mbeere. Gw'ogamba bamuzaala yekka, talina baganda be, baganda be beeyisa kyekimu nga ye. Nja kuwa ekyokulabirako abantu ab'amaanyi ennaku zino. Bannamagye be tulina si kisobola okuba kiri mu nteekateeka, maybe bagezaako okufuula gye professional nnyo kiri awo, naye tetufunye nnyo bannamagye bakakali nga ba Ivan Koleta, tetufunye nnyo bannamagye kati biseera bino bye tulina kati, tetufunye nnyo bannamagye benkana ba Edith Mwine,
tetufunye bannamagye benkana Alunda Nyakairima, tetufunye bannamagye benkanankana Kasirye Gwanga, naliko ne Kasirye Gwanga okumala ebbanga eriwera nagendako ewuwe Mukono eyo mu nsiko yeyo nembeera okumala ebbanga nempulira ebintu bingi nayogera ebintu bingi. Kasirye Gwanga ekyamazima si omu ku bantu aba bulijjo bw'oba ogenda maaso n'okulaba, naye abantu bonna nga tuboogedde sinnalaba baana baabwe nga benkanankana bo okulaba y'omwana ng'agamba nga Kasirye Gwanga bwe yali nti nange ndi ekyo nga Ivan Kweta bwe yali nti nange ndi muzibu nnyo, Nakayima nga bwe yali nti nange ndi, ate abaana si bakola ki? Tekiri mandatory nti nze nnyina kubanga muzeeyi wange bwe yabeeranga. Tekiri mandatory nti nze nnyina kukola ebyo bye yakola ki? Bye yakolanga nange nnyina kubeera ekyo, kubanga ekyamazima kisoboka muzeeyi wange okubanga yakola ensobi. Tekitegeeza nti nnyina kutwala nsobi eyo, kisoboka okubanga muzeeyi wange teyeetonda. Osoosikira karakita byonna bisobola okubeerawo, naye waliwo neze twesibako obwesibi. That is not your real character, naye nga gwe okyesibako bwesibi. Naye ate ekyamazima yakuwa ekyokulabako mu kintu kitibwa choice. Choice yetufuga okusalawo kwaffe, decision making ne choice noga nti ku bino na kino biri bibiri nensazeewo okutwala kino. Buli kyosalawo wansi w'enjuba kirina consequences oba kirina results ezikivaamu. Zisobola okubeera negative oba positive gy'oli, naye oba olina okuzirozaako. Nja kuwa kyakulabirako eky'omukyala. Osobola okusalawo okuwasa omukyala gwe nga gw'oyagala, naye ng'ekyamazima omukyala oyo okumuwasaako kulina ebibala by'ogenda okufuna ebitali birungi oba ebirungi. Ne bw'okola otya bw'oba nga ekyosi gye wakola oba olina okubikola ki? Okubifuna. Kye tukusalawo okusawa ya leero gwe bw'ogaana okwetonda kirina consequences zaakyo, oba leero oba ddi oba ddi. Actually ne bwe weetonda nakyo kirina ki? Kirina ebikivaamu ebirala. Kakiri eri gwe kulowooza nti bwe neetonda nfuna ki? Bwe seetonda nfuna ki? Bwe neetonda nfiirwa ki? Bwe seetonda nfiirwa ki? Ekyamazima sayidi zonna zirina ebizibu byazo, zirina n'ebirungi byazo. Abantu banjagala nnyo kuva ku ky'abantu, yes, oluvannyuma ofune ki? You get my point? Abantu tebanjagala oba abantu bagenda kunkyawa oba abantu baŋŋambye, but tulina okutunula wansi byonna nabo bitunuulira. Wetaaga akaseera k'akeddembe, musajja akugamba nti wetaaga okufuna akadde ng'oli wekka n'oyogera n'omuntu wo ow'omunda. Omuntu ow'omunda byonna n'abikubikkulira n'ovaayo ng'okoze okusalawo. Ku nsi kuno omuntu akyasinze okubonaabona ennyo ye muntu alowooza nti asobola okusanyusa buli muntu. Nti buli muntu z'omusanyusa. Tosobola kusanyusa buli muntu. Divorce, abantu abalaba celebrity track, abakwagala, abagenda okulikinga video zo, abaziviewinga na buli kimu, gwe buli bw'onookola ng'okola kubasanyusa. Eyinza oba target yo, naye ekyamazima ojja kusanga nga mulimu bangi era bw'otasanyusizza. So tosobola kupafectinga kusanyusa buli omu ne bw'oba oyagala. Kitegeeza nti mulamu bwaffe tukola decisions ezinyiiza abantu abalala ne tubaka abalala betukoze eki? Betusanyusizza. Naye ate bw'oba okoze ensobi togyewaaniramu. Kibi nnyo okwewaanira mu nsobi. Mbadde ndaba ku muvubuka Don Nasa. Buli muvubuka akola ensobi. Don Nasa akoze ensobi ng'omuvubuka omulala. Tulina abantu bangi mu byalo abafunisa abaana b'abandi embuto, abaana b'emyaka 15, abamu ne babategesaganya ne famire zaabwe, abamu ne babasiba, abalala ne babawasa n'obbawasa, abalala nga n'abaana baavaamu bafuuka abantu balungi, abalala ne bagaana okuweerera abaana. Ebintu bingi ebikoleddwa. Saagala muntu akola bintu ebyo n'omulundi n'ogumu, naye togwanidde kwewaanira mu nsobi. Kirungi n'otegeera ensobi yo ate n'okkakkana, kuba ensobi zikolebwa abantu kituufu. Kitegeeza nti buli muntu asobola okukola ensobi, naye si kirungi kwewaanira mu nsobi eyo. Oba oli awo nti kye tukola ekibi kwe kukola ensobi ne tuzeewaaniramu. Weewaawo. Weewaawo. Maurice,
ono omwana omulenzi Junior buzibu ki bwayolekedde mu maaso awo wakati nga talina famire wakati nga alaba ensi eringa etamwagala biki byayolekedde mu maaso awo? Nakugambye nti ekya Junior twakitegedde twakirabye ku butambi obwakwatiddwa nini wano otwogerera waliwo gwe bafubutula akola atya afuluma famire kakati ebiseera bisinga kibeera nnyo ku mazima nti ekikugobya kyamazima oba si kyamazima ebiseera bisinga waliwo ekintu bakira kuhontinga nti osobola okutta omuntu obujulizi bwonna ne bubula nga tebuliiwo nga bwe bagezaako kunoonya obujulizi nga bukwata n'abantu balala ate nga si be batta ne gwe yatanga muli mutima okiwulira nogamba nga n'okuloota ekiro n'abantu abamu batukisa ne bagaana ne mbabuulire nk'oyo okubeera mu mbeera eno nze natta kanjogere amazima walaba kanyamunyo esooka n'agaana agamba nakusanze omuntu wano nagudde ku accident ne mukwata ne mutwala mu ddwaliro kikola kyokutwala omuntu mu ddwaliro kyali kyekituufu oba yakola ensobi n'akuba omuntu amasase naye n'awulira mulinga ekintu kimuyisiza bubi nagamba kamutwale naye neyeegaana mu court all through nekyamuhontinga nontantiru ng'agenze mu famire ya abazaala omwana oli n'abagamba nsaba bazaala akena ffenna tusobola okugaba byetwogedde tusobola okuwaana n'okujajjatta n'okujiwa omuliro bakisobola okuhontinga bbanga lyonna abasinga obungi batunuulira nnyo embeera ya famire zino okubeera nga bampaka ki omanyi bino material values nti bampa ssente bantwala ku ssomero tebimala kuba waliwo ne be baabiwa nga nabo beewaggula nga babasomesa babaweerera babadde babalabirira nabo ne beewaggula. It is very possible olaba mu maka nga omukyala alina buli kimu n'oba oli awa ekitaliiwo ekitono nekimutabula kakati basobola okuba nga famire eyo leero tebalina kye bamuyamba oba tebalina kye bamuyamba n'ebintu bisobola okukyuka enkya era nga omu ku bafamire memba gw'olina okwesigamako. Waliwo famire ya mukulu wa mu Kigundu mwabajjukira obulungi mwalabako akaseera nga Junior ne taata we beeyuza ku social media era abantu bangi bayingira mu ntalo zino ne baziyingiramu ne bawagira Junior abawagira taata ne bawagira taata nagamba nkizaalukuse si kyagala taata we kyagoba Junior ku mulambo tyakyogerako kko nagaga omwana asinze nkuzaala sikulaba nga nfudde tojjanga Junior teyaliiyo yaliwo mukuzeka teyaliiyo n'amabogo tegafunako ku bantu abawa amabogo kitegeeza ki nti akaseera katuuka ne baddamu ne basinkana balina nsonga zaabwe Junior akugamba bazaali ssente ne batuuka ekiseera ne baddamu ne basinkana. Waliwo ne problem gye tutera okuba nayo ebeera ku expectinga buli bw'oba nga raisinze expectation zo bw'otazifuna oba n'okulumwa okw'enjawulo kibi nnyo okusuubira morale nti ojja ku expectinga Junior okumugjamu ebintu bingi nga walaba ekyokulabirako lwe yafugaza kitaawe n'amuvuma ekisukkiridde. Bano bennyini abali muliko kusaba kyaka tebakyagala naye olw'okuba taata w'omwana era akyaliwo nga bamulekedde obuvunaanyizibwa agolole omwana we kati taata we bw'avaawo basuubira nti obuvunaanyizibwa buli ku bo okugolola omwana ono okuba wa kika kyabwe kati ye akyalinamu kali namwe temunkola ki temunsobola nyina libate yange naye ng'amazima gali nti gy'ova wakulu mu bulamu buno njakuba ekyokulabirako kati abamu ku bannagagga abaddugavu mu Amerika ne mu Bungereza abamu bava mu famire z'abantu abaali abaddu abagiwe eno ne batwalibwa mu mawanga ago ne batandika kati okubeera nga mwe bava abamu ne bakitaabwe okubazaala
tebabazaala nti nno kitaawe yayagala omuntu abamu kwalingana kubakwata bukwasi nti oli bamute slave abakazi ne bamukozesa nga bameka abakazi abo ne bazaala abaana ne bagenda nga bakula naye nga tebamanyibwa gye bakoze eki gye bavudde abamu nga bakazi bennyini ne bagenda nga slave nananga okubakozesa ne bazaala abaana kati abamu bastruggolinga nnyo buli beeraba nga ba black baagala ddala okumanya ekyamazima roots zange ziri luddawa era abantu bangi bakomyewo abeggana abava mu mawanga amalala ag'enjawulo bakomyewo okuzuula roots zaabwe gye ziri so ekintu ekyo kikulu wano olaba ng'ekyokusaaga ffe tukopera eri abazungu ne tukopa kiri naye time etuuka nga oyagala okumanya gy'ova roots z'onkulu junior yayinza obutakyetaaga kiyinza obutaba nga takyetaaga essaawa zino naye kiyinza okuba ku muzzukulu wa muzzukulu we n'ayagala okumanya to that extent manya obuvo n'obuddo tuvaawa naddayo oyinza ogamba nti azirinda bolwange bwe kirituuka kiribeerawo n'ebyo byonna binangezaako bikutunuuliza akulaga nti oba oliawo kikulu okuba ne famire ya junior eri important gyali aleme kuwuliriza nnyo bantu bambadde engatto ne zibatuuka bali benayogeddeko tujja kusiŋŋana omuntu ng'ewaabwe yaliko obulungi of course ng'alaba famire terina makulu gyali bano abalala balina ssente nga tuyeko n'abantu abalina ssente ne zibagwako ng'oli yali mugagga nga yasembayo ne time netuuka nga alwanira taxi tekitegeeza nti nno omuntu oyo mubi nnyo oba yali mubi nnyo naye singa omuntu oyo aba yalowooza nti nno obugagga bwe bumala omuwa buli kimu katime etuuka nga yetaaga famire okusobola okumuyambako okumaliriza ebintu ebimu so it is very important okuvaluinga famire nkugambye abasajja abazungu basalawo n'okusalawo n'agamba nti kula famire yange nvudde mu byobufuzi ngolaba abadde nagamba mbwe natudde ne famire yange tebaseke ndinze nsonga eyo nabwekityo ngivuddemu famire ekintu kikulu yes kansooke mala okukonsultinga otera okulaba mukumadamula nga obubaka n'agamba nti ayinza okusooka n'asoma obubaka bwa ssaabasajja bonna naye n'agamba ku lwange ne famire yange tuusa okusaasira kwange you got my point nti famire kikulu ku buli muntu n'abenju yange oba n'abenju yange abantu abo bakulu mwe mulaba decision ezimu ezikolebwa mu offices ezimu ziri impacted by the families abamu balowooza mu ngeri eri soba okusingira ddala nga balina famire bwe tubeera mu mirimu eno tulina kanku ekyokulabirako nze ndi member wa Institute of Corporate Governance tulina systems zetugoberera mu bukulembeze obw'okulembera ebitongole ne bw'oba ogenza okwogerako n'ebitongole birala strategies z'obawa oyagala zibeere nga ziruutinga mu systems ezo era ze zitufuga eno naye ne families ezimu zina values eza famire era ezitufuga naye the most sober time omuntu gy'abeera kwe kubeera ng'ali ne famire atudde ne batabani be atudde ne bawala be atudde ne mukyala we atudde va ku kaseera nga waliwo conflict naye nga tugeze twali conflict babeera soba nnyo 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 baba genuine nnyo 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 n'okusinga eno because tuli ku systems ezitufuga tetuli ku mbeera ya kubeera genuine tuli ku system egamba ki enkola erina kubeera ki procedure eri ki bitambula bitya police egamba ki etteeka ligamba ki nga kyolina okugola ekyeteeka naye wali obeera soba nga n'omutima gwonna guli ku ekyo okwagala weekuli it is famire kakati amakulu gali nti buli muntu yena yeetaaga famire era famire yankiza mu bulamu obwo wadde waliwo conflict kati kyandibadde kyamakulu okufinding a way out ey'okuddamu okutereeza famire omukulu wa famire eyo ayinza okuba atuna beyond gw'omwana omanyi bwe tufa
bw'omuntu ava mu bulamu bw'ensi eno abantu gwafudde tuluma nti ogenze n'ekyamazima oba okoze ki oba ogenze abaana booleseewo tubala nti bakyali kitundu kuffe bali part of us era tubatunulya beyond you tetukomya maaso ku ggwe ekyamazima gwe nogenda oba okoze ki oba ogenze ne waliwo the other bigger future now esigadde ey'abazzukulu ne bazzukulu bo kitegeeza nti gwe oba okoze ensobi tetwandyagadde kuddamu ku repeatinga ensobi yeemu si nsonga wagyetonda oba tewagyetonda tuyinza okusanga nti twagala kuddamu kukola nsobi yeemu abantu bakola evaluation tesikoma eno yokka gye tukolera naye mutasobola okutanaga nti naye bwe twatunuddemu twetaaga okuddamu okwetereeza twetaaga okuddamu okukola alignment tulabe nga tutambuza famire yaffe obulungi tuve ku kirwadde tutambuliramu tuyinza okuba kankwekyo okulabirako tulina ranks ez'enjawulo gwe divorce ne baganda bo ne bannyoko ku level kwe muli mulina ebintu bye mudiscussinga nga bya level zammwe naye kitammwe abasingako ranka nga bwaziyingiramu kati abanga consultant muba mutandise kumwebuuza because naye ndowooza ayina command ye ali ku high command ali ku high level byamanyi bingi okubasinga ku famire yammwe byayiseemu obuzibu bwe mwalina edda abumanyi bwe mutakola ki wayinza nokuba bye batabagamba famire ziba n'ebyama ne bagamba notantiiro nga bano bakuze bawezeza emyaka 5 tebajja kubitegeera nga ab'ekinaana bye babimanyi boka so not until ngolowooza to that level nga tokomye wano ku bampa ki mbafunamu ki baneesibirako ye embaga zaki sobola kubeerawo sijja kulya ebyo ebintu bikulu ate obulamu ate ne one time bukyuka actually ne trends zikyuka divorce kati abasajja abasibye enviiri now abakuzizza enviiri anyhow time yaliko nga nokuza obukuza enviiri ensi ekwewuunya ono abadde ki oba nezibeera nga ziri awo madred kati it is normal osiŋŋaana very family eyakatonda family enyuvu neyaba reverand nga mulimu omwana oba mutabani asibye enviiri nga rasta naye nga karakita ya rasta oyo oba y'omwana oyo ate nga nnungi ng'awuliriza oluusi nti ebintu bijja bikyuka abantu babya accepting engeri gye birimu naye waliwo akaseera nga tebanaba kubya acceptinga oba oli awo olina okugugulana nabo waliwo bwe bakubyemu kibooko waliwo bwe basazeeko enviiri ezo waliwo bwe baganya ebintu bingi olw'ensonga nti oluusi time y'oku accepting embeera eba tenaba kutandika kubeerawo mu society wewa Morris Mukiibi njagala tube nga tuwumbawumba mu kaseera kano naye yonna gye biggweera buli muntu yeetaaga family yeetaaga okubaako gy'agamba nti eno yewaffe nti bano be bantu bange bugambo ki nga tumaliriza Morris abali eyo kuba tujja kuba tutumamu episodes ez'enjawulo ndowooza nja kuddayo eri gye twatandikidde mu kutegeera nti buli kyosalawo kirina ebikivaamu bwe nsalawo neŋŋaana okuva wano wentudde wano nensigalawo wano essaawa eziwera nsobola okuvawo nga nsanyaladde nsobola okufuna ekizibu kyona kyona kyenfuniddewo naye ate bwe nvaawo nentambula nti ne bw'olowooza ebintu bingi ne bw'onooyogera ebifaanagana bitya okusalawo okwo kulina kikulu nnyo kyekukola ku bulamu bwo oba oli awo n'ebidirira oza tuba tubeere beegendereza mu kukola okusalawo ŋŋenda kwogera ŋŋenda kuvuma muntu ŋŋenda kuyomba ŋŋenda kumulangira ŋŋenda kumuwaayiriza ŋŋenda kukola mirimu gyange kolanga okusalawo oluusi nga weefumiitiriza akiyinza okuyamba okukendeeza ku bizibu ebizibu bino bijja nebyotaleese bisobola okujja nekiyinza okukendeeza ku bizibu ebiba bigenda okujja mu bulamu bwo ate n'engeri gy'obyaŋŋangamu era esinziira ku kusalawo kw'obadde okola njagala musigale nga mulaba Celebrity Track omukulu
omukulu ono mwongere okumuwagira ate n'okubaako kituyiga buli kaseera bwabawo ebintu ebyo ebizze ne tubiwuliriza. Butereevu ku Celebrity Track sigirama nga nsukka wano ensonga muzuulidde bulungi nnyo byonna kyolina otteeka mu mutwe nti famire kyekisinga mu byonna. Bw'oba nga tolina famire tolina gy'ova ate n'abaana b'oli b'ozadde oba batadde mu katyabaga okulabika nti ate batandika okunoonya emikululo gyabwe mu kaseera akazibu. Kutuusa olunaku olulala mbeere bulungi mweraba.